So mumbera bwetyo nti Israeli bwera bwegama nti chintu chigena bera precise nga ate chigena kubera nga kibaliddwa nnyo then doza era Iran nkakasa nti kati mbera ya bunkenke eri Iran kubanga kati ekirunga nti cabinet security cabinet egenda kutula ona kuno lwalero nga ekulemberwa saba minister Benjamin Netanyahu then kusa ne ba ministers abalala oba ba members abatula ku security council lalala ku security cabinet bagende masono peranga basalawo ba Iran bagenda kujanu kula ko batia ekibuyo ne kyali ku bana janu kula bana jisasuri kati point erindi bagenda jisasula batia kye kigambe ekiriwo so onako wairo ebina evudeyo mukuba akalwako era tujagena maso no banga fe wanoku voice tribategeza gomna fe auliriza Voice of Africa na te onako olwalero kale bwetu tugena maso no banga tambula wona woli wosinze obirango tuliriza nkugamba nti chokola chamanyi nyo nyini dala na te okwekumira ku mukutu guno iza ile ere gamba nje ina minza uz endala zesti ndise mchirechike sese unakunuluwa lero wali mugwanga area Lebanone jala utegeza kogwa mna fauliriza iza ile badeta jeti nze mfe watelekeruwe biokuluwa njisa na temu chibuge chikulu eche gwanga area Lebanon age gwanga elio kwa mna Uganda uliza Voice of Africa baby tibi ntubi tambla choino bango manya akusinzira kugwanga area Israel defense forces oba IDF mchuwani kwa chief rumizere yonge dokakasa ndiba commanders babiri abadumiza abo kuntiko aba Hezbollah na taba avunanibwa era abali mayega wa ebikompole byawerezebwa mambuka ge gwanga area Israel ntirawo bajiddwa mbulamu buno bwensi batidwa domina fauliza VFM yukira ndikakati Lebanon abantu abali mu 10 mwebitano no musobyo bebakatibwa abantu abali mu kakade kamu nemitwala 22 nechintu beba tibalekedwa nga batadeuka kukola tondeka nyuma okwongera okutaasa obulamu bwabwe abaddukati ku mahanga agaliranye okuogena maso n'opera nga babudamizi bweyo buchanga bino byonna bibadde oluvannyuma lwa Israel ogenda maso n'opera nga ate bweti etukiza obulumbaganyi bwebadde ekolanga eyita kutaka mubanga byonna nno bino ebyongeddemu amaanyi omwezi guno agomuna Uganda awuliriza Voice of Africa wabula izaidi egamba fe twalabula dda abantu ababulijjo twabalabula dda abali mu kibuga Dahia mu maserengete Beirut bagene maso n'opera nga ate batyo bamuka ebifo ebyo era Israeli ejeri tegeza nti twategeza dda abantu ne evacuation orders twazi wada na dane ku bizimbe twali specific ku bizimbe ki na dale kizimbe kya Harek ne Hadath mutegeza nti eyo aba Hezbollah bamanyi nyo kale nga baga nti Israeli egamba nti bana yetu alabudde ezo tuchitegedde ko nti info za ba Hezbollah kale mwe n'abantu abawangalira wa kuchizimbe echa Hadath Hareta Irek banaye mwamuke bizimbe ebyo otherwise tujja tugenda kuwe sawa yonna bwe munafe awuliriza Voice of Africa amauli agavayo egwanga erya Israel nga bayita mu jeri yabwe bagamba nti aba Hezbollah bakikoze mbugenderevu bagenze maso n'okubeera nga ebizimbe ebisulwamu amasomero emizikiti amatendekero aga waggulu mu kibuga Beirut bakikoze na bugenderevu kakati bibafudde enfo omuterekero ebyokulwanyisa iza iri eganti bano emizikiti amasomero
amatendekero agawagulu n'ebizimbo musulu abantu kakati z'enfo omuterekero w'ebyokulwanyisa ebyaba Hezbollah kale Israeli eganti kyo kyakabanje nnyo eri abantu ababulijjo naye tuyise okulabula tutegeeza abantu nti bannange mwamuke gye tubagambye gye tubasabye okwamuka muveeyo ekigendwa kyaffe si kyakubamwe bantu ababulijjo wabula kusesebula ba Hezbollah ogambye nti abantu abali omu kanaana abamu amagulu tebakyayina basigazza kumu abamu emikono omu asigazzaako kumu amaaso abamu abafiiriddwa amaaso gaabwe be bantu abo balina ebisagu bonnaffe nate ebyamaanyi ddala mu lutalo olunogenda maaso wakati wa Israel n'akabinja akakaba Hezbollah Gomuna Fauliza Voice of Africa Njao tegeza konti omkuto ogwa Sana News Agency Bwegu chogufurumiza amaulide Ngagula gante guangira Israeli Legenze maso nopera anga nario Era aliweleza Ebikompola Eri mugwanga ya Syria Mutegeza ntubukele dona kuno lwalero Mchibuge chitibwa Hasia Ziri bwezi tiyo Ziri kilomita za makumi ya satu mutanu Ze mao za wili mubili okuva mu kibuga kya Homs ate era okuva ku nsalo y'eggwanga Lebanon n'eggwanga lya Syria ati nayo bugenze okukya zibadde sawa musanvu ezekiroba ezamakya bwetwe iza inegena masokera nga weereza ebikompola ku kibuga ekyo kitibwa Hasia munda mugwanga munange nate eria Syria Israel egamba ensonga lwaki ekolo ebikwekweto bino kugwanga eria Syria eranga ebikoze biwera wiki eyo wiki singazi ezise egamba nti wali aba Hezbollah abalwanyi abamanya abekukumi eyo ate era bakoyisa ebizimbe byeyo ogenda masokeranga nate weba tubakukusa ebyokulwanyisa okubiyingiza mugwanga eria Lebanon China juki antu weekend yenyini unakolo kubiri abantu musanvu batiddwa esiria 10 nomba akoseddwa balekeddwa na bisago ebyamanyi dala mu bulumbaganyi Israeli byakoze ku kizimbe ekimu mu kibuga ekikulu kya Syria ekya Damascus okusinza ku Sana News Agency ngabwe bebali potinze jukira anti aba Hezbollah kabinja kabamu kwata mundu Ugambi kaina wingi yebio kulwana Kaina wingi yebio bufuzi Kaina naba chise mu parliament Elanga ensibuko yake Mugwanga ya Lebanon Nenga kavujirirwa Kawagirwa Elamanyi gabego naga wali mu Iran Nenga abori yao Wesa ngantebi kulwabi abwe Oba eminimo jabwe Bajitambuliza kone mumanga Nga Mugwanga ya Yemen Mugwanga ya Syria Rwanda ndore Gaza ne mugwanga eria Iraq Gomuna Fauliza Voice of Africa na teo na kunulwa lero kale kiriza